Othi, neyala ni Ssewanyana achikira abantu mu kitundu kya Makindye East bazze bawere nemba n'omusango gw'okutemula abantu mu kitundu kya Gweta Masaka nga babiri bano basiba ne mukomera gye bamala ebbanga erisuba myaka ebiri. Ababiri bano n'abalala bazze batwalibwa mu kkooti ez'enjawulo era emisango gino bazze bajeegaana mu kkooti e Masaka okuwulira emisango egivunaanibwa ababaka bano gye gyatandikira era abamu ku basiba bavunaanibwa n'ababaka bano ababiri bazze bategeeza abalamuzi ab'enjawulo nga bwe batulugunyizibwa ab'ebyokwerinda nga baagala balumirize Ssewanyana ne Ssegirinya okubeera emabega w'okutemula abantu mu bitundu eby'e Masaka mu kiseera ebijambi byabwe byakyakira. Olwaleero omusango gw'ababaka bano guzzeemu okuwulira mu kkooti ewozesa emisango gy'abakalintalo mu Kampala wansi w'omulamuzi Alice Komuhangi. Mu kkooti eno omu ku basibe Mike Sserwadda azzeemu okutegeeza omulamuzi nga bwe yatulugunyizibwa mu kkomera ab'ebyokwerinda nga baagala alumiriza omubaka Alan Ssewanyana ne Ssegirinya nga bwe baali emabega w'ebikolwa eby'okutemula abantu. Nzirani gwe misango gisizana ku bantu bisirabanga ko kubanga ku nasina gwe mmanyi mbalabira mu kkooti wa mukomera katuji mbadde nsaba kkooti ne isekirage kanso jefu kya musima kwa application toche agirete mu kkooti eno nsobola okuwulirizibwa then kubyenaayogera kkooti kwenye sinzira omusawo kuno guwulirizibwe oba gugobwe. Okusinziira ku bujulizi obuli mu kkooti, Mike Sserwadda ye mujulizi omukulu mu musango guno era ng'oludda oluwaabi gwe lusimbye ekesero okulumiriza Ssewanyana ne Ssegirinya. Kitegeerekese bulungi nti oludda oluwaabi lwamaliriza okuwaayo obujulizi bwonna obuluma ababaka bano mu kkooti era nga kisuubirwa nti obujulizi buno omulamuzi kw'ajja okusinziira okuwa ensala ye mu musango guno. Mu kkooti, omusibe Sserwadda atuuse n'okutegeeza omulamuzi nga bw'atagenda kuddamu kukkiriza kuleetebwa mu kkooti yonna singa n'akizuula nti okwemulugunya kwe tekunnaba kuteekebwa mu kkooti eno omutongole. Kijja kumbeera kizibu okuva mu kkomera okujja wano. Lizoni ejja kunzitirayo n'esigenda kujja wano nga applicationi temaze kuwulibwa emisango egimvunaani. Nze A1 be banvunaani nabo F5 S6 sibamanyi sibalabanga. Ate kkooti esoma Ssewanyana Mike versus Uganda versus Ssewanyana Mike. Embeera eno ewaliriza omulamuzi okulagira bannamateeka b'abasibe musango guno okuteekayo okwemulugunya kuno omutongole obutasukka ng'ennaku z'omwezi 18 omwezi ogujja olw'ensonga zaabwe ez'okutulugunyizibwa ziwulirwe nga 26 omwezi gwe gumu. Ssewanyana agambye teyagala kujja kubuulira kkooti nti natulugunyizibwa okulumika ababaka bano ababiri besimanyi. Kati kkooti tulinze ensala yaayo kubanga bwe kizuulibwa nti baatulugunyizibwa. Deno omusango guno ogukoma. Mu kkooti omubaka Muhammad Ssegirinya tabaddeewo oluvannyuma lw'okubanga akyafuna bujjanjabi mu ddwaliro lya Gakani Nairobi songa yo omubaka Alan Ssewanyana mu kkooti eno abaddewo. Embeera gy'alimu e Nairobi si ennungi kubanga nga muwulidde n'omu ku bajjanjabi be nti yaliko mu kkoma. Omulamuzi omusango guno agwongeddeyo ebbanga eritali ggere okutuusa ng'ensonga y'okutulugunya omusibe Mike Sserwadda ewuliddwa. Munnamateeka w'ababaka bano Samuel Muyizi ategeezezza nti bazze bategeeza kkooti ez'enjawulo ng'abasibe bonna mu musango guno bwe baatulugunyizibwa n'ategeeza nti bafunye ku buweerero olw'omulamuzi okukkiriza okusooka okuwulira okusaba kw'abasibe abaatulugunyizibwa. Kubanga mu mateeka temuyinza kugenda mu maaso na musango nga abo abajulizi gavumenti beeyagala okuleeta beebo beefudde nga beevunaana ebanyigirize mu kkomera basobole okuwaayiriza abawawaabirwa abalala. Zubairi Ruwalira, BBS Terefayina, Ageesigika.